tetugenda kukiriza mwami Museveni okutuka katika ko mutabani we okutegera nkoowoola abaganda mwenna okujjako nga waliwo yatuloga embugo n'azambusanga n'okuzisa tazisanga omusajja tateekwa kutukalakata myaka ana Museveni atukalakata emyaka ana wakomye ateekeko mutabani we naye ffe tuli mbuzi tuli mbata tuli njibwa tuli bukolwa abasajja dineggwanga siri abanankole bannanga abaganda bannange mumpulire abagisu sijja boogerera bago tebaagala kweyogerera abasirike abasogo batemwagala kweyogerera musirike sijja kwogerera balugwala abawuliranga temukyagala munegatteko bwegasi temunvunaana nze nange kanju kubanga temufaayo kanjogerera abaganda bentegeera n'olulimi lwange lwenjogera lwebategeera abaganda ddala ani yatuloga mwami Museveni atuteekako mutabani we ngaani dine gwanga lyaffe ffenna lyabalugwala lyabanubbi lya baluru lyabagisu lyabakalamojja ffenna lyaffe lyabanyolo lyabatoolo lyabakiga ffenna lyaffe otegera otufuze otukalakasa emyaka ana totukkiriza kwogera totukkiriza kuba nkuŋŋaana totukkiriza kunenyako kukolokota okutegera buli akolokota bakwata mukwate bamuwamba buwambi okutegera n'abala babatta eggwanga lyaffe ffenna naye mu abaganda ani yatuloga okutegera abaganda tugolokoke naffe tusobole okufuga eggwanga lino tetujakkiriza Museveni kuleeta muhoozi wano eggwanga si lyabanankole baleeta muhoozi alyoke akuume byonna bye batubbye abasajja babbye eggwanga lino abasajja batubbye bano abasajja bannange beetaaga kkubira nduulu bulwe tubalaba abasajja batubbye abasajja batubbye banyuunyuusa eggwanga lino Uhuru Kenyatta wadde wayiseewo akabanga ekyo si ekikulu era neyafuzeemu kitaakawe yafuga Kenya mutabani we neyakoze eki afuze abono baakumuliraano wano lwaki wano temwagala kibeerewo muhoozi afugemu nga kitaawe Museveni bwafuze lwaki temwagala muhoozi afuge amawanga awamalala kibaddeyo lwaki wano temwagala kibeerewo muhoozi naye ajja atufugemu